Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Muchawo kabira babbi already babbi simu yoliko omusango okubba essimu ze thief chiken yankubidde kusawa nganya eza okumacha nangamba liene ampita kuchikufa ngoni duka naina ko limba lwandi munene ne shata naoteka malowoozi ga AI shata yatadema malowoozi ga AI ne lutambula ku TikTok kana one balufuna kazi nade manyi ampita adaga watu kwa remix or something like that because mu comment section bafane bujjo bansa remix batuje kama simu gaffe na tusawane sende zinaze kwa musically ogenda kufa nze kyo nsobola okukulagula bajja kutta ojja kuba omwana atakubika kweziri because twadde ku live otwa tusine bateka ko live ye na tujja kama simu na tusaba sene nade muno omuntu agumwe 3 ogwa transport ojja kuba omwana wa jeno obo mwana wani ani omusaza ajja kujja ne kagulu ne dia akasukawo mukakomera wopangisa semanya kufango ni mufiire omwe mwenna mutulike Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigala we wasinga Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 4453 68 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. yabayise kufango ni jempine zibayitamu bamita balini ebalini oba nani omulala bafuka ngabiri nabalabi ne producer we nabasalako n'enviiri alieni nze amagezi genjo omuwa alina ajja kuba omuntu atagenda musiba atajja musiba nizo kyendi mu mugamba ojja kuba omuntu atajja kusiba jjo kukakkanya olaba radio byakola ng'ebyefujjo lye yali mu bbaale nayira omusajja omwenge ne balwana omusajja namukwata twawulira mbu bamukutte ne bamukaswa ku ttaka mbu nakubawo ensingo simanyi omutwe enkoona kati now 6 years radio mufutu amuziika okitegeera alieni byonna bikole noyina gwogenda okkuba oyina gwogenda okkuba ojja kukoma kwoyo mukuseretokanga bantu aliena nze nkubulira aliena agenda kufa tagenda kufa bulwadde aliena tajja kufa bulwadde nze kyo kyonkubuulira kuba si mudikinyi nti adikina tajja kufa bulwadde bini masolo lwayina lulwo ebyo bigambo bayiza okuba lwakabadde okuba maso yatugamba yajjangawo alieni nasasola sente abaana ne beeyagala bonna abafangoni lunajja nabo bakubamu ekivulu n'abasappulayinga bonna masolo abadde nga wa delivery asappulayinga supplier kali nzo kuba lwakabadde walwani abo bonna babeerawo yetajja kufa bulwadde nze kyendi sure of agenda kufa enfembi agenda kuba omwana w'omuntu nze luli nagamba kusaasira amasasi ge baali bamukubye ku mutabani wa Jeno Kasirye eggwanga gamuyita kabina ne gakwata emmotoka yali azze kumumalawo ogenda kuba omuntu oba tewayize wavudde ne mukomera n'otayiga oyoga yali eni musiru tategeera na kutegeera wano tubadde ne Chameleone ng'ayina amufaananya eddoboozi Dr. Bitoni okitegeera did he reach that level nti amuyita mukubi okitegeera abantu bangi omwana asobola okubeera nga gwe kale gwe yeegomba twalira n'omuvuka bamuyitanga Bibi Zanda ng'ayimba nga Johnny Black obeerawo ng'olina abakwegomba okitegeera Abdul Mulasi yayina akavubuka neera akayimbanga nga yebiseera ebyo bakayitanga Junior Mulasi simanya kayimba ekyesuubo Abdul Mulasi ng'ayina Junior Lutalo begwako ne David Lutalo ku kivulu kyekimu ngono abadde agenda ne mu bivulu n'akola ebivulu nga bamanyi baleese Lutalo nagamba sigala ng'okola kyokola naye ate tokola posta bagamba nti gwe Lutalo ninga akasajja kamu Katonda ayina engeri ebintu byako nga n'empalaata eno n'empalaata buli kimu eddoboozi buli kimu babongote okitegeera bakoba Justin mu Africa Justin mu babwezi bankusiiri ne kati Lutalo okitegeera eri mu bazungu oyo bofunye eddabo bamuyita ddabo bode ddabo oyinza n'okwata ebivulu 3 n'omuwaka osobola okukwata ebivulu nga 10 kuba kati Lutalo balaba bakola emikolo okitegeera weekend mwabayo emikolo mingi
basobola okuyita ku mikolo nga 6 naye nga gyonna tesobola gigendako okitegeera kuba gyonna gyebayo kaseera keekamu emikolo gimanyi giba mu budde bwe bumu ogumu guli Bulenga omulala guli Luddawa olina ogwekyanja olina ogwemuyenga okitegeera olina ono yakuyisewo Nabbingo kati ng'ogenda kutuuka bonna jjukira bonna baagala oyimbe ng'omugole ayingira ku ssaawa awo emu oba 12 okitegeera emikolo gyonna giri olunaku lumu kati oyo omuntu oba omwetaaga muyite buyisi omuteeke mu kampuyo omupepeta omuyonje mufuna omukolo omusindikayo omugamba genda nga webuzaabuziza yimbira ngo otandika ekikooki baleme kwetegereza bulungi oyo abakolera ssente abazungu bo we bakola bakugamba Saddam yalina baddabo banga 10 abameka Saddam Hussein nga baba agenda ku mukolo asobola osindika oyo mwene mulowooza Saddam yazze okitegeera eyo advantage of you ofunye omuntu akufaanana oli muyimbi okitegeera mukwata omwempuloi omuteke mukuruyo omugambe kati gwe tugenda kukisusa waliwo omulenzi awo Junior Chameleone yamuyita ku kivulu kye akolenga Catenlizer namubuuza ogenda kumpa mmeka mutuufu naye yebeezaawo musajja mutuufu this is business gwe oli mu linnya lyange ate kati mwogambira nti ogenda kuwa mmeka teyatuuka ku level yako ate kumukuba ono omunkusera omujiga byakola eyo gravity eyo smile yali eni skin eyo bigenda kusuula ewabi sina kugwa musically ogenda kufa nze ekyo nsobola okukulagula bajja kutta ojja kuba omwana atakubika omusajja ajja kujja ne kagulu needi ezo ngazika ge mazima ge tulina obbagamba ojja kuba omwana wa Jeno oba omwana waani omusajja ajja kujja ne kagulu needi akasukawo mukakomera wopangisa semanya kufangwe ni mufiire omwo mwenna mutulike nze nkubuulira twalaba kasiri eggwanga bali bamugoba mu nnyumba Makindi semanya mbu bagiwamba semanya omukazi simanya yali muna Kenya yakomyewo ajagala nabagamba nze twalwana ne twayo obulamu bwange ne tulwana ne bankuba n'essasi semanya n'essasi mu mutwe nawayo obulamu bwange ku nsi ennyumba nasanga teriimu alimu ne nnyingira sina gwe nagobamu okitegeera nagamba kati mba mujagala nze agamba okunfulumya gyabajja nafulumya ki dining table nakiteeka mu lujja nateekako zi AK47 nateekako zi SMG nateekako LMG nateekako pistol nasaako bazuka nasaako grenade nasaako rocket launcher yonna nga apaliriza nagamba ajja ngenda kufa naye wano sina wendaga wano wenzalidde abaana najja temwali alimu ekitegeera bawamba ensi abantu nga badduse nasanga ennyumba teriimu muntu ali talina gwe yagobamu kati mazeewo emyaka gyange kumpi kati 4 gwe ojja ngamba mu nyumba yaliyo wajirika otegedde otya nti kati yali esangibwa wano kuba kati ensi ekyuse enguudo watali enguudo waliwo enguudo otulakinza otya oluguudo wali lugendayo nga wonna wakyuse okitegeera kati oyo gwali yeni omusajja ajja kujja nga akubye omwana we abasajja gye bali saagala owakane bwegenda maaso ngo bigenda kwati twalabye nti kati amateeka tegakusobola bakutadde olina influence y'amaanyi bahaja amisi basobola okuteekamu amaanyi gaabwe bakute wadugo ojikuba nga togenda mu compensatinga nga you are going to pay with your life somo byonna awo kinga steps ze ng'omuntu oba oli awo reflecting mwemaga tetujja mu missing after all kuba tulina abayimbi tetujja munsi muno teri muntu gwe batamisinga mpoza abefamile ye abafamile ye impact gyagaseeko nze nga nze sigiraba eriwa okugenda ng'olwano kuba abantu kati abantu bangi baliwo aba employees akabira kako ate kaliko ki bantu singa bali ku street nga bababba wandiwulidde bakola mulimu kyawo kabira babbi already babbe simu yoliko omusango gw'okubba essimu is a thief a criminal is a convict abadde ruzira bamusalako enviiri biki byonna is a thief kaya tugamba tyambu abantu yakwata ababbi yinako yakwata ababbi bogamba bali ababbi ababba amasimu n'abawa mulimu kyalina factory eparking amayirungi kuba batugamba bagenda mukulya factory oli wakayo olwokuba you can have a picture with Amis Kigundu oba n'omuntu yenna gwolowooza nti w'amaanyi naye akaseerako we kanaaba katuuse ogenda sasula na bulamu bwo kino kyo nkigamba bino ebintu siggwe asoose okuba owakabi okitegeera siggwe asoose okuba owakabi wano abantu babaddengawo nga bayimba ngera balina ababafaanana ababeegomba okitegeera najja ng'ayimbanga ye kafeero yalinako abayimbanga ye nga akasajja akajjanako ne kanywa walagi ne katamiira nga bantu bakagamba kafeero okuyimba obulungi amala kunywa bbiya
nga kajja katamidde nako ne katagala ne kayimba nako ne kakola obusente bwako kati bana abaana tebakukozeemu nti babadde bakuvuma na kukuvuma okitegeera babadde nabo bayimba bavubuka batu the upcoming artist nga gwe bayimbi nga gwe okitegeera kituufu oyinza okuba kali wavumbula style ye y'okudoodooma okitegeera teryaganye Johnny Black ye naye bamukoppa okitegeera olina kugamba nti kati yes kantandisa okufuuka ow'ensonga nti abantu basobola n'okuvayo ne batandika okunkoppa tolina kugenda ng'okuba abantu ekyo ekikolwa kye wakoze nawulidde obusungu ndaba abaana bakaaba nalabika mu vidiyo bw'omwana embizi ngeri zibaddemu omusajja yamukute ne bazisalako ng'abasala embizi abasala oba ekiki kati oyagala kumwesasulizaako olwokuba gwe bakusazeeko ezizo mu kkomera kyeyagala otugamba si yakutuma okubba essimu ng'oli mubbi ewa a known thief alini sikini oli mubbi bakusiba gwakubba ssimu okitegeera kati soweise bulungi bw'oba ofunye omukisa Katonda n'akuyamba n'akuwa chance wakomyewo mu kkomera ng'ovuddeyo wandibadde alina at least choice bw'oba wasiruwadde busiruwazi ffe weetuli David Radio twamugamba nga nze twakolanga ne mukwano gw'omuganda wa Radio yo Frank nalina edduuka ku Zai Plaza nga ntunda nkwaliko library kati nga tuli twerinanye ne muganda wa radio bamuyita Frank naye nga alina edduuka baliyitanga Nectar Movie Center Nectar Movies awo ku Zai Plaza naye nga tukola ffenna mu kizimbe kye kimu nga tunyumya naye nga tubagane gwe Frank lwaki muganda wo akole fujjo kitegeera atumugamba babiranga bonna nga yamuvugana omuvuga bino bagenze okudigida ngoyo Frank yavuga emmotoka ya radio yabavuga ne bawizo nga beera mmotoka nga Frank yavuga oli muganda we tano we muganda we yakola buli kimu Frank oba yali ne mukulu wa radio atumugamba radio mugamba lekera we fujje lingi Frank ayinza obba teyatuwuliriza ayinza obba yatuwuliriza naye ng'oli gwabigamba tabiwulira manyi byanjawulo osobola okuba n'omuntu nenga naawe otyo omugambako ng'okimanyi yakubeezaawo oluusi okitegeera oliira ku ye kati nga leo tasobola mugamba naye era obuvunaanyizibwa ffe tuba tutuusizza ogwaffe tugambyeko omuntu w'omugambeko kati gw'ojja kulaba nti obeera ne ba Miss Kigundu naye ojja kukibeeramu wekka nze nkubuulira si kirungi okulwana si kulungi okulwana si kulungi amateeka galina okukola abo abaana baka oyinza obba wakubye bankuseere tebalina kye bajja kukola era naye kye bakoze kyamanyi kukolima ojja kuba atakolima nakolima ayinza okubaako ekirala kolima byenkoko tebitaka munye abanye gwosobola okubeeraawo ng'olaba aye newe bisobola okutuuka ne bibaako nga byepayirinze bingi mu bikolimo ebyo mwokubire atakubika bikolimo byabano ebikudrivinze ogende n'okuba atakubika nze ndaba oli mu ttagali nnene denja nnene gy'olimu abo abankusere bobeera nababuka tebalina kye basobola kukola ng'omusajja azzaawo ojja kuba omwana w'omuntu oba naye yabadde amuwa kickstart nga ey'oluyi lwa Palaso bwe lwamukasuka eyo nga tebikyakola so yamugulirawo Palaso tuyambozeyo ekisajja kyekyo naye yatandise yamukubidde akayimba nga batandise okwedisinga kati yali ensini wava mu kkomera yagenda ku TV emu oba bali ku interview ki ne bamugamba oba kwaliko ono gayi Panda Crystal Panda ng'amubuuza twala omuyimbi omu yabadde bikisi nekigamba mbunze bansibidde bwereere mani yagaye mbu bansibidde bwereere waliyo nga mbikola okitegeera nze temunsaasira lwaki mumpolereza mundeke bansibe nze wano nze simanze tupu mu ndongo teri muyimbi ali waggulu wange alini sikini atasobola nakuyimba Lwanda omanyi buno bwe busi bwe tusookerako obusookerwako bwe tunyooma okitegeera noyo muvubuka yes leka abasege tutabagamba ko bagenda kumera ebiwaawa tosobola nakuyimba Kenya okitegeera kati obeera topu waawa gwe atasobola nakuyimba Kenya topu kinti teri muyimbi ali waggulu wange who are you alien skin toli wa amaanyi toli wa kitalo nga wolowooza ekifujo osobola oddikola kuba olina abalyagala oli bakolere naye nabo bajja kutuuka bakuveemu kitatta yavaayo ye sobi oyo ye yafa ate nga n'abaamutta baali bantu United Forces of Peasants abankuseere beekolamu omulimu ne bakwata ejjambiya we papa ejjambiya tekumanyi nti oba gwe kabaddiya ekimala ejjambiya ekimala
ojja kuba omwana w'omuntu ajje n'ejjambi yawo babatemeeteme nze ekyo kyo nkigamba bino tubyogera nga abasaaga abantu sebo ne batuvuma n'otuvuma gwe bakuba owuwo okitegeera nze nange kuwange nkola ekisembayo kuwange ngenda mukomera kuwaana owange bwe bakuba ggwe gweoli kyali wange mutwala ku poliisi nze ku mwana owange sinegoshetinga ti amateeka tegakola ku mwana owange walaba mirundi tamale mirundi bakuba katabanike bakakuba bakumuwala woli gwe bali basokoddemu semanya ebitimbu yagenda okuzaala tamale mirundi bakuba siniyo ne yafa bakuba ka junior bagamba kima yali yiga yamukuba oba yiga biki oba yali kita kya mukama yiga oba yani yagamba yiga nalaba mirundi ningamba yes this is a true father yajja ne jambia mu studio wakala bakuka clip yayingira studio za TV nga ine jambia nga yambadde enkonfira ya nsansa okitegeera nze saamunenya okya kuba nange ndi muzadde nze nange wokubo wangi I'm ready to go to jail because nze nina principles kwentambulira I can replace everything here on earth except my parents and kids nze mbasivudde bwe tugenda ku DNA nga agwafira sibo ekyo kirala ensonga bwezitambudde anyway ogamba obusembayo let us wrap it up obugambo obusembayo bane tugenda mu nnaku nkulu ebikujjuko byatandise amabalanda batujjulayo tubayo nga tujjudde naye twebereremu buno bulamu bwaffe abakazi tubegendereze tetwebakabaka na mukazi yenna gusanze olwokuba ofunye vibe munywedde bia obulamu bwo butwali nti kikulu tulina okwekuma paka mu kulonda okuddako tugenda mu season ya bululu ate obululu tetufuuka nsolo lwa political season yenejja okitegeera mwenna abantu abali eyongolowooza nti obulamu bwo si kya muwendo muganda wange olimbyemu ensi yaffe ekufunamu olina kyogattako eri society bazadde bo bakwetaaga abaana bo bakwetaaga baganda bo bakwetaaga obulamu bwo bukwate nti kya muwendo butwale bulungi okitegeera tugenda mu nnaku ez'amasanyu ezibaako buli kimu eno sizoni okitegeera obulamu vibe eba waggulu nnyo naye tulina okwepimira ne twegendeza ntumanya nti enkyawo just happiness ya mwezi gumwe no December tuddayo ate okusoma abaana okuweerera abaana school fees awo mu January so tulina okwegendeza bitukola byonna nebaza bonna babadde ku mukutu beyond the newsroom mwenna abatuwa obulangu tubeebaza amanya gange nze Kyabbeeyi Julius Caesar omunkuseere nga yebampita kale mwebale genda maaso n'okubeera nga ate mutulaba n'okutwagala ennyo nnyini ddala mwebale kulayikinga video n'ogisharingirako abalala ate oba oli awo bagifune nze Deni beyond the newsroom where the untold stories being revealed tusinkane ng'omutonzi asiimye mbaagaliza ebyo ate bye mutwagaliza mweraba Beyond the newsroom, where untold story is revealed.